Bobi Wine avuddeyo nate era n'ayogerako eri eggwanga oba n'alabikako eri abantu. Tukimanyi bulungi nnyo nti nera Bobi Wine ali mu kubeera nga abundabunda oba nga anoonyerezebwa ewatuufu bw'ali asobole okubeera either ng'akwatibwa addizeemu maka gwe oba akwatibwe ku nsonga ezimu tetutanaba beera nga tutegeera. Okusinziira ku tweet ezikolebwa ku peegi ya General Muhoozi Kainerugaba, nze by the way ng'omuntu simanyi lwaki oba tekintuulamu butuuzi ekyo sigenda kyogera ng'omuntu ziraga okusinza ku Bobi Wine zapostinze nti Bobi Wine akyanoonyezebwa. Ekyokubiri nti Muhoozi avuddeyo n'agamba mbu Bobi Wine gwe tunoonya wabula Babitungo Kyagulanyi okuvayo n'agamba muni yakubiddwa n'abeera nga atugibwa simanya n'ayambwa ebyo tetwabimukozeeko mbwe abasirikale be tebasobola kubeera nga bakola ekintu ekifaanaganako ng'ekyo wabula babadde bagezaako okumubuuza bbaawe omutiitiizi Bobi Wine gy'ali mu kubeera nga yeekweka. Bobi Wine ye ng'omuntu yeekwese kituufu yeekwese naye alinga ateekwese mbu neekwese kubanga omuntu atandika ka video n'akuwa ne location wali n'agitambuza paka ku information ye gy'ayagala okubeera ng'akuwa awo abeera akuzannyira ku muntu abeera akulaga mbu wadde ekigambo kiri nti neekwese naye tekiri nti neekwese. Naye ebifaananyi ekiri ekikeesiza olunaku olwaleero waliwo ebifaananyi ebirala ebivuddeyo nga biraga nti alina we yabadde ali agezaako okubeera nga atambuza embeera mu ngeri emu oba endala. Wano ku SMX Media ffe tugenda sigala tukuwa updates ezikwasagana ku Bobi Wine buli kimu nga bwe kigenda mu maaso kubanga Babitungo Kyagulanyi ye akyali mu ddwaliro ali mu kubeera nga ajjanjabibwa. Kugensembeyo okubeera nga mpulira mutabani waabwe Solomon avuddeyo okubeera nga yeetonda ku ngeri gy'ayogeramu eri bannayuganda ng'agezaako bakambuwalira nti bannayuganda mulinga abatalaba mama wange simanyi oba kati mulamu bamufu taata wange yabayirawo omubiri naye essaawa zino eno mwe musirise busirisi. So kigambibwa mbu yavuddeyo ne yeetonda naye wano ku SMX Media ffe tugenda sigala tukuwa updates gwe kyonna okola subscribing nga nyinga notification beera eyo ebisigadde obitulekere.